embera bweti bwe badde mu kibuga Kampala akati mu nkube badde fudemba kabinja kabavubuka abadde omusango bwe kasimbudde okuva ku Jesco Plaza nga wano wadde bakutta amabaati wamu n'ebipande ebibaddeko ebigambo eby'enjawulo nga bano ekigendererwa ky'okwekalakaasa n'amabaati gano badde bagala gavumenti ekwate abakungu baayo abagambibwa okwenyigira mu kutwala amabaati g'ekalamojja bakwatibwe bavunaanibwe abavubuka bano n'amabaati gaabwe buli obudde bwe bayita nga banna Kampala babatunuulira wabula nga bwe batuuse ku mini price police tebaganyizza kweyongerayo n'amabaati gano okkakkana nga ebakutte Mukutani kokwata abavubuka bano n'amabaati gaabwe, polisi ya ku mini price esanze akaseera akazibwa okujjako abavubuka bano amabaati gano, omubadde n'omulemu okukkakkana nga batandise okulwanagana. Mukanyola gano kano polisi ya ku mini price ekoze obukodyo bwonna obusoboka okulaba ng'ejjako abavubuka bano amabaati gano wabula nga beeremye era nga waliwo n'alabiddwako nga yanjuluzza ebbaati n'alyebakako. Adumira polisi ya ku mini price ASP Flavia Msimenta asanze akaseera akazibwa ennyo mu kujjako abavubuka bano amabaati bwe bamusinzizza amaanyi okukkakkana nga bamwavuzza wansi era ng'alabiddwako ng'alajja n'ekiwalizza abasirikale banne abalala okumuyamba. Polisi ya ku mini price tevudde ku mulamwa era ng'ekutta abavubuka bano mbadde n'omukazi omu n'ebatwala mu kaduukulu kaayo nga wabula okubayingiza munda polisi era esanze akaseera akazibwa ennyo wabula abasirikale okuva ku polisi ya CPS batuuse mu bwangu era nga mu kutuuka ku mini price polisi ekubye omukka ogubalagala mu bantu abadde bakuŋŋaanyeewo okusobola okubagumbulula era nga bano babunye emiwabo. Abavubuka bano oluvannyuma bajjiddwa mu kaduukulu ka poliisi ya mini price gye babadde basibiddwa bwetyo ne bateeka ku kabanga lya poliisi ate amabaati ge babadde nago poliisi egakutte n'egateeka mu kabanga ly'endala. Abavubuka bano era batwaliddwa ku CPS era nga basazeewo okuleekaanira waggulu ku mulamwa gwe babaddeko. Wabula mu kutwalibwa nate wabaddewo abavubuka balala basatu ababadde beekwese poliisi wabula nga bano batambuza bigere nga beekutte era nga boogera ku nsonga y'emu ey'amabaati. Mu kutuuka ku Mapera House bano gye basanze nate poliisi n'amagye era ng'omusirikale omu alabiddwako ng'alagira ab'amagye bano okukwata abavubuka bano ab'amagye kye bagaanye. Omwogezi wa polisi mu Kampala ne Miran Patrick Onyang mu kwogera kwa kakasizo okukwatibwa kw'abavubuka bano bwatyo n'asaba bannayuganda okubeera bakkakka mu kuba ensonga z'amabaati mu kiseera kino zikyali mu kunoonyerezebwako. Abavubuka leero bakedde ku makya wano mu Kampala nga bakedde okwekalakasa ng'ensonga gye beekalakasizaamu omukulembeze w'eggwanga President amaze okubikolako ng'abo badde bagamba nti ensonga za mabaati za Karamoja naye ensonga zino President amaze okulagira bakole okunoonyereza ebitongole birimu okukola okunoonyereza batanze okunoonyereza dda banaatera okola ki okumala emirimu gyabwe. Nyange era agamba ng'abavubuka bano bwe bagenda okugulibwako emisango egy'enjawulo basobole okuvunaanibwa. Bute bagombye bumu bwala bali musanvu bali wano ku CPS Kampala twabaguddeko omusango gw'okukuba olukuŋŋaana nga tebali luto olukusa
ne inciting violence. Karen Nachibule, DOT TV, Amasukulum.